jako akawuwo. Omusumba we Kasana Luwero Bishop Paul Semwogerere alabudde bannabyabufuzi okukomya omuze gw'okweyagaliza bokka wamu n'okwewaŋŋamya mu ntebe entakera ne bafuga abantu obumbula. Bina byogeredde mu kitambiro kya misa ku lutikko ye Kasana Luwero bwe babadde bajaguza okuweza emyaka 23 bukyanga saza lino litandikibwawo. Mwaka wako kufuna chino nikiri tuendangu ya kaya kufuli niyo mata kuko nako noka kuleka meleka ko matuma hito cha kufuga yike ukwele mesa huku yinzi kutaku kutaku hawa kulibanga kukwe kakwale mikaku kuhulonde mwaka. Onirala budawa na jabufuza watiga no kwa tanga musemateka we gwanga na ategeza ntichabulabe nyo kubanga chitataganye gwanga na dalamu ebi andiri yambia kugenda mumaso. Akati na atiku kwa kutende waka kujuka akute kwa nwoka jawo kwa nwoka mwuka kwa mwuse mwuki kukulaba kwa kutende kwa mwuchini mwuchiwa na kwa mwuchiwa kubanga kwa kuru vuhu kuchiwa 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 la era kuchiwa nisi era kule kukwe kwa asa kibundi ya mandu wa mpisi kuchiwa kwa wezo kuhuji ama kiri hata wezo kwa mwuchiwa kwa mwuchiwa kwa mwuchiwa kwa mwuchiwa wanokanga wo Ronald Mulondo asinzide na saba Kristo abesaza lino kugenda mu maso nokukola ebyo kebitwala saza lino mu maso kubanga kati basajja kudde n'olwenso ngeyo katikana akadde tunajaguliza emyaka 25 n'okweyongera mu maso eri kitegeeza tujja kuba tukola ebyo ebivaamu omuganyulo egy'enjawulo eri essaza lyaffe nga tubikyekubagiza nti tukyali bato wo mwana waliyiza okusoma ddala kituufu aba akuze. Ssentebe wa disitulikiti y'e Luwero Mulangira Ronald Ndawula avumiridde era n'awera mbagirawo omuze gw'okukwatanga amayembe n'ategeeza nti ebyo byonna byabwewusa abakristu bakimanyi bulungi nti amaanyi gonna gava wa Katonda. Okukwata amayembe tekuliyo mu disitulikiti y'e Luwero era twefunyiridde okuzimba amasinzizo abantu bongere okulowooza ku Katonda kubanga yensulo y'amazima n'obulamu abantu bonna kumanya nti Katonda yekkubo n'amazima. Mu kiseera kino abakristo balindiridde bulindiriza emyaka ebiri egibula y'okulaba nga batuuka ku myaka 25 olwo nno bajaguze Silver Jubilee era nga gino bakugiweza mu 2022. Babura na Bukenya ya kusakide gulile ino kuluwa ABS Television.